okyalaba okwanjula n'embaga. Kale basenga senga tegatumenye kuba kubaddeyo mwanyinazi wanjidde ssebo galubindi nga bwe bazikuwadde osobola okulaba obulungi olaba bulungi kati ndaba bulungi era abana taliimu yadde akagaana osobola kaakati okumundaga osobolera ddala bwe kiba nga mwanyinaze tondiddeemu lukwe nga osobolera ddala bakumpera akayimba ogende awali omwana omulenzi oyo eyakusuuza ne galubindi n'ozeerabirayo omundeete. Bange nsaba twanirize ku baana abo era tubabuuze kuffe bataata eradde nnyo sebo tala tugayiseemu sebo mwebale twaniriza tugayiseemu eradde banyabo eradde nnyo taata njagala kumanya omwana Peter yaani weyanziza mukulu mwana mulenzi wenkulembedde erinnya kubanga mu Buganda batugamba amanya Ssaabasajja yageesigaliza byakatonda Peter byakatonda Peter azaalibwa taata omulungi oyo naye zikyamukubira enduulu lwanga Yokaana era naye gyali abatumidde nnyo kyamazima byakatonda Peter egolaba muzzukulu wa Samuel John yemeriho taata okuyita mu bumpimpi mwana mulenzi golaba awangalya mu Buganda era nga mwana omuganda Buganda omulongooseemu mwana Munyarwanda muvandimwe naye nga mwana muganda waawali era akkiriza mutegeeze mwana mulenzi ogolaba awangalya musajja wa Ssaabasajja Kabaka eri Bulemeezi Kalomatendo Katikamu Gala oli waffe Bulemeezi era akkiriza mutegeeze kyenjawulo kiriko ku mwana mulenzi oyo takyasula ku nnyumba mukulu asula mu nnyumba munda era ku byenyogerako ye ne bwetonya bweti ivunda muri santula asibanga amangenze kola omutwalo wange mu Buganda wali omutwalo gwa omukyalo kalize kangwe ivulibwa mu kulaboti
Taata kiriza mutegeeze twaleese omutwalo ogwatusalirwa era nga si mulala nnyo aliwa taata naffe tufuuka abaana mu kasolya muno taata kulwa muwala wonna amatofutefulenga taata tukiriza omutuwe abeere mukyala wa Byakatonda Peter. Taata nsaba osooka okwata omutwalo otunuleko mu kamera kwata awo otunuleko mu kamera nga tonaguwa tota. Katonda yebale yebale nnyo Katonda yebale yebale njakumwebazanga emirembe gyonna njakumwebazanga obuteddiza ebirwanyi bye nnina ku nsi guno galiiko bwani ebirungi byenfunye ku nsi guno biriiko bwani Katonda yebale yebale nnyo Katonda yebale yebale njakumwebazanga emirembe gyonna njakumwebazanga obuteddiza. Taata kwatako mu mwana mu ngalo omukono ogwa ddyo Peter ogwa ddyo gugyeeyo. Kyaze wange neyanziza kyalidde neyanziza banneesiimye neyanziza neyanzegeyeza kyalidde mukwatireko taata kwata ku kibbo Peter kwasa emikono ebiri ogyemu nga bw'otunulako ne mu kamera. Taata mutunuleko eno mu kifaananyi olyeko ku kijjulo ekisoose mu nnyumba muno. Peter tojjaako bikutulala bigimusa ttaka naye ate n'oluvannyuma senga nga bula ku baana abooludda. Nywa ekijjulo eyo yentaba Luganda ekijjulo ekisoose mu nnyumba muno. Wategera gwe gwasiba gwe bintu byange byategera gwe iya maneze kibuga jojanga solo za taxi olera nesuta stina moli rora yamanyando waza bingi tengo nawe kobabi okukolagana kinasigaza talenti you're my talent kambe your umbrella in my life. Kati Peter just cause yourself wekoze. You cause yourself wekoze. Banga tayagala kutuula naye ng'oyagala. Senga totuulira ddala njagala ofukamira awo oyanjule balo. Bataata wangi bamaama webali bakojja webali abooluganda bonna kazze n'abatakansi bonna tuli mwami wange gwe ntonze mbangi lwa muwala wange Olivia Namadoovu.
Yes, atama lo kuvuza ngavayo. Ochalaba okwanjula n'embaga.